mukyala wa Abba Makasi banamwe bandetedde noodles za mukyala waffe not even mukyala oyo mwana Abba Makasi mwana tuzaala muki muzaale bandete mwakaana kayina onule fanizi nga kalina omugugu gw'emmana guti munene guti omwana ng'alina ogusoddodo kasinje Mariya baanamwe n'areeba omwana of course sisobola balaga wano naye owaaye Abba Makasi alya bulungi abakazi ba onule fans nanti baba porn stars gomanyi kyekitegeeza omwana wo okuganza porn star omwana yatulaze kimpugugu kimpani kimpanya ekisoddodo ogusoddodo abaana munoonyereza nti girlfriend wa Abba Makasi alina omukutu kwateeka obutambi obw'obuseegu n'afunamu ssente. Ekyo kyekitegeeza nti obutambi bwa girlfriend wa Abba Makasi gye buli busatuleetinga naye bw'abo bokka abalina ssente bagendayo ku ogwo omukutu ne babulaba. Ogwo omukutu gwagambye OnlyFans abaana b'obuwala babeerayo eyo ku ogwo omukutu ne beekwata obutambi nga bwe babuteekayo naye okubulabako obeera olina osasula ssente, that means bafunamu ssente. Naye nga ogwo omukutu ne bannayuganda kwe bali bangi n'abazungu kwe bali bangi bateekako obutambi bwabwe ne basobola okubeera nga bafuna ssente n'ebifaananyi. Omwana muwala ono amanyikiddwa nga Fat Demon Kitty, girlfriend wa Abba Makasi. Ku TikTok ge mannya g'akozesa, ku OnlyFans simanyi mannya g'akozesa. Naye okusinziira ku Senga Acid agamba obutambi bwamutuuseeko ddala era nga mwana muwala alina bwaguuga, okitegedde bulungi nnyo, alina bwaguuga kati baatandise ddusaasira Abba Makasi nnyini bwaguuga eyo kati bamusaasa tebamanyi wa bwaguuga agimalawo batagimalaawo. Naye okusinziira ku Senga Acid yalabyeko, sikugamyeko mbu nze naalabye, Senga Acid yalabyeko agambye mwana alina bwaguuga bweti. Fat Demon Kitty ge mannya g'akozesa. Nkugambye simanyi oba g'akozesa ne ku OnlyFans kubanga kyangu nnyo okubeera nga ku OnlyFans akozesa mannya ate gwe g'okozesa gwe alaba gundi ogenda oteekamu mannya g'okozesa nga mwana muwala yaliko n'ebifaananyi bye n'obutambi bwe. Naye ngenda kukola investigation ku eno ensonga tulabe ddala kituufu mwana muwala ono ali registered ku OnlyFans oba taliiyo nga just mugambo na gutokomoka butokomosi oba just bantu baagala kubeera nga bavuga omumwa olwa kapen baita sebalinaako buzibu. Ndabira ddala nga abaana bano beerunda, ndabira ddala nga abaana banino beesaana okusinziira ebintu bye bakola abaana bano beesaana. Wano ku SMX Media kankusaba subscribing on get notification bell tojja kukola nga missing updates naddala nga zino.